Ekiwa ky'omuzungu ekiwa ky'ekwine ky'abambeseno bajjajja bakulekereye nzesaawa batekimejja musaamundeba kuwanze ekabanyinga bajjajjabo jajja kabona tumbula ebyobuwangwa mu nsi tugoba bannanfuusi abazungu abatulimba muyansulye ekkuba bwebulamu muge mazima era ge mazima Yesu katukole kwata chikapu oyo chapo soni wa mpiji katumulete mulete sente weza nyo mama weza nyo katonda wabajanja kuwa mukisa Jaja bamoya na kuongera obweza kuwe miremba kuwe obweza kuwe kamana mulete sente weza nyo kabona bila mnabu ayagala kazinga bila nzangeno muyito safa muleko ya chankuma teka mesente kabona katwala bamweyana ya mweso koza byambe sola sente weza kati neta Asema kabona yakola neta kale kwata oyo kabona avudde jaguzi oyo avudde jaguzi akulendede ku sente bakabona mulete sente kabona sekitwala kolazewa ani atwala kabona sekitwala kunkwagala wono kakati mukaseera kano sente bekampala yingirawo teeka mu sente teeka sente mu kikapu bweza mwewale kakati njagala jajja binabina muleta mu pati tu basaba ne bajja mu musajja ono gwembalaga abeera mugerere nakikuba nakigala jajja binabina teeka muno mukisa nabasente weza webale nnyo basaba ne bajja mu neeta bakabona mwenna kabona kakatoliwa muna mawulire wasenga kulanama yangu wakwana olete sente namajaja bam soko baliremu bweza wasaniduka yewawo duka kwata chikapu batekemu sente tekamu ochiragara yongera sente yongera sente chomuyaye bamu kale abaojaja wafe kuleta sente aligwemuse weza bakasa wenyanjo yakakasa ensonga ensongola z'abasongozi wavebule nebwe emutala w'amayango kwata ekikapu mutega tebanga kuvula bajajja mutegeranga ddala ebitego weza muzikirize nsooka endete jajja wange ow'effumbe jajja wange okugebaka asooka amaliriza ensonga eno tulyoke tweyongereyo wewaawo jajja ow'effumbe aliwa jajja ow'effumbe mutegejo wefumba asokajje asunike muzzukulu we ate tusimbule banaye tuli basanyufu sasa webale nnyo jajja owefumbe jajja magala omulese owefumbe mulete jajja wafe owefumbe amala kusunika muzzukulu we naye omusituddeyo wonazze engalo ez'amaanyi Kachikale ate tuddeyo kumukolo nga gutambule kabona mujiri kwata ekikapu ingako kwata ekikapu kabona mujiri sola musente nnyo nyanya abasaba ne banyabo jajja ow'ekika kyeteekateeka jajja atuuse jajja omuzingalogo tweyanzege bazukulu ba Lusimbi Kasolo ki fumbe bazukulu ba Lusimbi Kasolo ki fumbe soko okwebaza omuzukulu
Nduga bamweyana kulw'ekika ky'Effumbe jjajjaffe omutaka wa Lusindi mbiro za nkya Kigumba Makubuya owookubiri ntambulaze nga yenze Ssebaggala Sulaiman kulw'ekika ky'Effumbe. Tusooka okwebaza omuzukulu naye gwe ali wano mu kifo kino ky'olwaleero Hasani Ndugga kyakoze tukusaba naawe ali eyo osobola tusobola okuzzaawo eggwanga lyaffe Buganda nga tuzze ku nnono. Obuwangwa bwaffe kitegeeza lulimi ewaawo jjajja Ndugga kyakoze azizzaawo bajjajjaffe tebaatuteekerateekera. Ennono yaffe yali ennyambala enjogera okuzaala. Hasani Ndugga ffe ng'Ab'Effumbe jjajjaffe atukubiriza okuzaala. Ntulidde nga maama waali wano. Ab'Effumbe omubala gwaffe gulimu kimu akoza tukoza mu B'Effumbe. Hasani Ndugga tabaala Buganda, zaala twaze ekika eky'Effumbe. Tukoza mu B'Effumbe tweyanza nnyo jjajja tweyanze tukole tukyakola. Waliyo bakabona bakyaliyo baleeta ssente. Maama Kyogaya ali wano. Maama Kyogaya Habo Clinic wali mukulu wa Sengapula Nama yamusubika omwana Hasani Ndugga bamweyana. Oyo kabona Kiwawu Mukumbya kikapu buli atadde mu kyabamweyana leka bakutulire ddiiro mu wiiki bbiri jjajja Maama Kyogaya mumusitule mpolampola ajje abuuze ku mwana Hasani Ndugga bamweyana. Maama Kyogaya mumpeeko ng'abayimbi abajja kwemweteekateeka mpolampola awo abayimbi bakyagenda maaso mpolampola. Maama Kyogaya mumpeera Maama Kyogaya asituse. Maama Kyogaya asituse. Maama Kyogaya oyo ye mukulu wa Sengapula Nama. Kwata ekikapu Kyogayazze. Kyogaya mumuwakkolo mumulage kulaawo. Maama Kyogaya ajja muteremu akasente muzzukulu wa Ssejja yewaawo. era mukulu Kasasa kola omulimu gwo okole entegeka Ssaabakabona ave wano ng'alina baakoze eki baalabyeko maama nsensukulaba. Oyo ye Maama Kyogaya akuteeramu oyo ye Maama Kyogaya. Maama Kyogaya Maama Kyogaya wa ddagala lya Kinansi Wahabo. Maama Kyogaya webale nnyo webalire ddala webale ezo ssente za bujjajja ssente za myoyo. Kakati sokoli ndeko nange nkwogere ssente leeta ensawo male kuwanduga ssente. Sumulula ensawo male kuwanduga ssente. Sumulula ensawo male kuwanduga ssente. Tukolenga nange bwengaba. Omusembeze omusembeze kukibadde mpolampola bajja kusente bwamaliriza kabona Ssaabakabona bwamaliriza tugenda kuba tufuna maama wapatusalya Ndugga ajja kwerekerwako mukyala Ndugga ye mukyala waffe Kakati mukulu Ndugga bamweyana kwata bulungi ekikapu gisabikabinze bikwatire omuzindalo zinange nkole nekakukwatira obadde mukyala tegeera bannange obugalo asula amasa wakimono Ssaabakabona alinga weesa ozirengedde asudde Ssaabakabona alinga weesa Ssaabakabona yakulira Ssaabakabona katonda taata nasinagenda nsabye enabubaka Basengapula Nama bweza nnyo singa n'akuwa n'ettaka enkya bannamawulire bawulidde njagala kusembayo na kigambo kino tukironkinza wano tukulinda mukono tumaze okutegeka ate kabona sekyoleka kulinda Masaka tugenda kutambula naawe mpaka ng'ekikulu kikoze eki kiwedde tutambula n'Endugga abasamize gye muli muwanika omukono tusabe. Ai Katonda Katonda wanga gwenda mugereka
gwe gululiiso ddene, gwe sserubaale, gwe gulu ddene, gwe ddoboozi, gwe lugaba wa byonna. Wanduka eddoboozi, muwe obulamu obulungi. Muwe emirembe, muwe okufuna, muwe okweyagala, muwe omugagga asitule kadongo kamu. Mugatte ne bayimbi banne ab'amaanyi. Mukama Katonda yamba omuddu wo Isaac Ssemakula avudde n'ayimbira ku mwana ono. Muwe omukisa. Jjajja waffe omusajja mukulu bamweyana kutula ddiiru zigende omwana afune ne ku nsimbi enzungu. Saalongo nyongera ssente ngenda agulira nduga emmotoka ng'ekivulu kino tekinnagwa. Katonda wabajjajjabawo omukisa. Sawa kaona Katonda agenda. Njagala maama wange Richard Yogaita mama wange ne mama wabwe akakuwa Richard kule kubaawo mukyala wange omubwati mukyala wange omubwati nsaba wewerekere maama wo.